But to get up again, Reza, a temu younger than your Mugwang and Sanjis, you know, about to watch Batiwa, Gabo Chulida, what is called Kanak, Mubauri against Soma, Waba or Mutria Tidua. Bino no Biaba de Ruero, but Musso was Wawaraji, a Maniki Duanga, Ronald de Mosesi, Rukindu, Nyaka and Sanfu, Mucharechi Maniki Duanga and Namieso Village. Eh, Omkuru ono, Yabada Nuse, Siata Nuse. Yabade waka kigambi wanti waluwo abamu kimi waka ne bamutwala je bamuteyo abantu bagenda okudamu okunonyereza ko nokumanya wali ngatiddwa tiddwa okusinzira ku mutowe amanyikiddwa nga Joyce Nanjego agamba nti yabade akadde ko kugenda ko munimiro ate ne bamala okukuta tebakuteeka wala nnyo bakuteeka kumbi bifamilia wene kusanga yabade agenda ko munimiro gye yalengedde omuntu yadagalamiriza kukubona takifaako nnyo Naye oluvannyuma n'alengera pikipiki gy'amanyi okuligaana omulambo gwe gwabadde nga ne piki agimanyi agenda okwetegereza ng'omusajja ono yabadde attiddwa yabadde muganda we era agamba nti bamusanze ebidomola byawala gya 2 pikipiki ye weeri n'essente ziyabadde nazo nga weeziri abatamanyangamba bano tebatabanye kubaako na kimu kye bakutteko yadde ekintu n'ekimu bakwate bukuta omusajja bakuba ennyondo ne bamutema ebijambiya ne bamutta okugenda okumaliriza ngaafudde naye nga tebana kyebatutte ku bintu byonna ebyakoze eki ebyabaddewo oba okitegeera so omukyalo n'agamba nti yagenzeeko wa brother wono kuba muganda we n'abeerawo okumala ekiseera naye nga tamulabako abaana bamugamba nti taata wala bamukimyeko wano naye tanadda bagenze okuddamu okulaba nga mulambo era yebaki okusinziira ne ku chairmani w'okukyalo yagambye nti mutuufu omusajja nga balina mutawaana ku kitundu chairmani bamuyita Paul Kalibbala tabalina mutawaana ku kitundu kubadde babeereko ekyennamwezi na myeso Naye muna ibe wunyisiza nyina kyaba kubi olugendo kizuula nti omukulu ono yabadde amaze okubanga attibwa ng'akubiddwa mu mbeera eyo. So oluusi oyinza okwesanga pulana za mirimu osobola okwesanga nga munnange pulana za ku kitundu za ku byalo wakati tebakutina ku sente ze yabadde alina tebamugyeko piki tebafute walagi we wala bakubye mukube ne bamutta ne bamulekawo nga mufu oba okitegeera. So kino kitegeeza tungeri nnyo okwereka babigendereza. Eri abantu bitukulaga nabo abantu abatubeera okumpi abantu abatukima bwuli awali wakaaka omuntu gw'oteesiga tomwesembereza bwuli awali kyobuusabuusa ku muntu yenna don't be close to them kubanga abantu si bantu balungi ennaku zino abantu babibibi enkola abantu gye bakulamu ebintu teesi nnungamu abantu bamalirivu okusaanyawo bannaabwe mu mbeera yo neesoboka oba okitegeera ebyo nebiri mugenda maaso ensangi zino so n'olwekyo tugeze okubanga tufaayo kubulamu bwaffe nga nabo ebyokwerinde bajja gye tuli mubeere bulungi.